njagala okwebaza webale kuyiwawo omubiri webale kubanja kabaka nga kale bakawulidde bangambye leero bayise olukiiko ne lutuula mu bwangu mwangu Peter Mayiga ng'agezaako kwetaasa akaliro Mayiga wennyini nnyini gwe avaayo n'ogamba bw'oba Ssekabaka Kintu bwe yali amaze okukola byonna mbu bwe yagenda teyadda so ffe twewuunya mu kaseera katono kano ketunoonyezaamu kabaka ate nga gwogera enzigero munnange omanyi gwe oli musajja mugezi naye lwakuba nti bw'ozigeriramu tujja interpreting amangu message ne tugitegeera so njagala okwebaza bwenna batadde pressure ku social media okubanja kabaka temuzikiza abasajja bano balina ekintu kyebasirikidde kubanga bukyalubanga lwa mindi kabaka ne bwagenda ebweru avaayo n'ayogera avaayo ntasobola kusirika bbanga lino lyonna so njagala okwebaza abaana mwenna abatadde embeera ku social media okwongera okubanja kabaka ndabyemu ababuzannyemu obuzannyo abakoze kinna mwana gwe nalabye nga bamukuba amacupa olwabadde ng'agezaako okwaddressinga gathering wat ne bamukuba obucupa nga bamugamba twagala kabaka kyonna kyekiri oba batolo be bamubanja abatolo nabo bali entitled okubanja kabaka kubanga baganda ba kabaka abamu babazala mu maama wa ttolo so njagala okwebaza buli alina kyasobola okukola ffenna tuveeyo tubanje kabaka mwanga kivumbi ne wamunaabuzaabuza tosobola kubanga gwe okulira akabondo k'ababaka ava mu buganda naye ng'essaawa zino omumwa mugusibyeko gaamu nabadde ekirungi nabaddeyo leggombe kanoni nga ngenza okuzikirako pulezidenti waffe ne bakubuuza mwanga kivumbi tibuulira abantu ebikwata kabaka waabwe n'obuzaabuza mbu pulezidenti waaba amaze okwogera soogera n'ensonga gye wabadde olina okuddamu bannayuganda babadde bakulinze aminanna nga nsanyisa okulaba mwebale kubeerako mwebale kukuba kikopo mwebale mwenna temwenyooma ne bw'oba oteekayo posita emu obanja kabaka otadde Mayiga ku nninga ate twagala tumanyiira bantu mmwe osanga abeeyita abaganda ennyo nga bagamba mumwogerera mmengo kabaka si wa Mayiga kabaka wa baganda Mayiga wava gwennyini ogamba kabaka si wa baganda kabaka wa buganda kati oba mutoolo oba mucyoli oba mulango kasaba ng'asula mu buganda n'avaayo n'abanja kabaka aba akoze omulimu gw'amaanyi njagala okubwebaza bana temuzikiza wano wateeka okuba waliwo ekintu ekirifisi waliwo ekintu ekitagatta kubanga nalabyeko Jjunju Crispin ng'agenze ku mukolo ogumu ng'alaga mbu kabaka yamutumye kabaka amutumye kabaka ali fine naye bannange mugenda kuswala bantu mmwe mujja kunoonya we munywa amazzi ffe tetukyalaba ttivi zammwe nze olukeera ku makya oluzuukuka bwe nti kyensookerako TikTok nga nsooka nkebeera ki ekiri ku TikTok mawulire ekyamapya sikyalwanagenda ku ttimuddiiro okulaba ttivi no kubanga manyi amawulire mu 7 TV zonna yazeefuga kakati ffe wetwetaayiza ku TikTok na ku Facebook njagala okwebaza temupowa njagala okwebaza Uncle Steve baba Steve mukulu wa Bobi Wine webale nnyo omuliro gwewakoleezeza eggomba webale nnyo obutatiira kabakawo webale nnyo Uncle Steve baba Steve njagala okwebaza webale koleza luyira webale butatya webale butatiira kabakawo webale kuvaayo n'olwana ssematalo eggulo gye twabadde mu kuziika sisita wammwe Dorothy nange bongera okunsabira sirina maanyi bulungi amutotale week bwe njayuyabwe nti mpulira ng'omugongo gubanga ogumenyekamu mayi
my bed is swollen. I think I was out by name, maybe a mujer but it is swollen. Never married up bidding a city, then put younger gas among the so Nanga Munyonga Okun Savida, my Munyonga the Okunte Kamusara, new. And I said, Jidinia, but to Kamusara, said Jidinia, she gained Okunuma, tea. While the two demo coming and over a car to show Batangas and over Gamba, abasajja bwe bati ne bwe bati bangamba nkole ABCD. Wadde bakyakujjanja kuba manyi be bakuwa ssente aba palamenti ate be bakuwa obutwa. Nekijja kunnuma nnyo ng'osirise bwevu nga tolina ky'oyogedde. Abasajja bano baswaze Ssegirinya. Obulwadde bukulumye naye nga bukuluma abasajja bakuwa obutwa. Abasajja vaayo baatuukirize obagambe mwatuma ABCD. Mu kamera. Naye bw'ono osirika ogenda kufa bubi ng'abasajja obasirikidde. Tokyalina kyozza obulwadde bukuluma ate ng'abasajja bakuwa obutwa n'emission gye bakutuma ogimanyi. So vaayo oyogere. Tokyalina kyozza Ssegirinya. Obulwadde bukuluma ebyaddala. Tokyalina kyozza. Abasajja baswaze. Abasajja vaayo mu kamera okole akatambi bagambe. Kubanga Nebo kolota Ssegirinya obulwadde nnuma gye bukuluma muvaayo swaza abasajja. Kijja kunnuma nnyo ng'abasajja osirise tubagambyeko. Osegere abasajja baswaze bagambe gwe oba mpuga bamuwa assignment kijogere oba n'entamungi bagiwa ssenta bonna boogere baswaze. Osegere. Naduli yasirika naye mutabani wa Naduli yafaayo gedde. Mutabani wa Naduli yafaayo gedde. Oyogera. Lwaki nfa ekisiri. Tofa kisiri na busajja nga bwakutta. Buswaze. Gwe nyagala oveyo obuuze. Sewanya naye yawona atya. Ate byonna obimanyi. Ssegirinya tofa weka. Yogera abasajja baswaze. Ssegirinya tannafuna maanyi. Kale katumulinde. Naye kijja kunnuma nnyo. Ng'abasajja abo tabaswaziza nze njagala aswaze kanywa aswazani tamungi mpuga buli eyali mu lukwe olwa muswaze naye lwakuba nti lwe bakyamujjanjaba talina kyakukola njagala okwebaza mwena abagenze Gombe kanoonya okuzikirako pulezidenti wange mwana kyawadde kyakabi bamemba ba palamenti Hassan Kirumira Ssekabira mwenna ababaddeyo, I want to salute you guys. Thank you. Abalodi councillors, ba mayors. Mwenna mwebale nyo president yasanyuse. Mwebale kubera bafutu soja zi mwenna. Enako zina president wafe bafutu soja atukonera nyo. I want to salute you. Mwebale dala. Muge mchimanyi bulungi okuregistalinga ba new members shagenda maso. Temukowa mumobilizinze ba member wa parliament abakyali solidi mukwate ebimotoka mukwate ebizindalo mugende town to town mugulie abantu baffe kadi buli kadi ya 10,000 member wa parliament olina kyovaako kwata obukadde nga bubiri n'ogamba ngulidde abantu ticket buli ka town vibe ekola ki eddamu amaanyi vibe egende eddamu amaanyi So, mwongeremu ekintu vibe, kigende maso. Card registration ni tujagalira dala, want massive numbers to be registered. So, temukowa kuwandisa bammemba bapya, muwandise bammemba bapya, mutekemu akajanja, njagala okwebaza Kimirante, Ebutambala, nakulabye otaddemu vibe, otaddemu ekimotoka. Tova kuba mwanga kivumbi kuba bagenda kwebaka. Mwanga kivumbi mwali mumanyi nti Bobby wakumanyira naye wawulira wakoleza akayiya kakabiriti kamuwe kati. Nekakwakira nekaaka mpaka Butambala yonna wawulidde. Mwanga kivumbi e Butambala bali tashaina wanywera mazzi. Nasala wanoonye Mr. President amugambeerera mu Kimirante nzita. Buli w'otambula owulira matovu
Matovu Musa Kimirante. Matovu Musa Kimirante. Kimirante nkukakasa. Tozikiza yongera mu amaanyi. Buno obusajja bwali bumanyi. Era Pulezidenti ansanyusiza ataddeyo. Baali bamanyi babaziise. Naate baamira bumizi. Germination oyi. Baali bamanyi nti Pulezidenti bamubiziise. Ne bagenda okulaba amera mumi. Kati bamwanga kivumbi tebaamanya gwe bamanyiira. Tebaamanya. Abedi wanika bwemubuuza. Akati amatema ateeka nte. Njagala okwebaza mwenna abatadde abasajja bano mu bitundu byammwe kuba bamutadde abataddeko obuliro. Mwanga kivumbi ne bwagenda ku lumbe bamuŋoola. Ne bwagenda ku dduwa bamuŋoola. Mwali mumanyi nti nno mwamuziika Bobi Wine. Ne mwagenda okula ng'ameruka. Kati nakulayo Mwanga kivumbi ng'obulala kufukamira. Mukama wange, jangu oyiteko ewange. Abantu bandya, abantu babula okunzita. Nze nkimanyi Pulezidenti statement gye yakoze sigyategeeza. Mwanga kivumbi tetusobola kubasonyiwa. Tetusobola kubasonyiwa yataka Bobi Wine ati owuni risk. Mwamumanyiira oba ye abasonyi ye yamanyi. Neffe tetugenda kubasonyiwa. Mwanga kivumbi wavaayo n'ogamba mbunno mbu Bobi Wine ayina okuba respect. Kubanga mwakwata akati kaliye ne mukamwa mwakamuwaddi. Mwakamuwaddi nga ne kubwe mupe Mwanga kivumbi mwagaana okujja omuwagira. Mulowooza mujja mukozesanga mu ground yamwetereere bumale mwangu akalumi mujje mumanyiire. Kuno temugenda kudda. Mwe twagala tulabe paalamenti nga teriimu Sseggona, nga teriimu Mwanga kivumbi, nga teriimu Mpuuga, nga teriimu Abedi Bwanika, nga teriimu Ssemujju Nganda. Ne Nambooze. Nze Nambooze wadde mwamusuulidde tawuni. Ne Nambooze ebyo ebintu si bigatte. Nabagamba wano nti Nambooze y'ayina akati k'abasajja akasemba. Y'ayina akati ka mbu ennyumba za Bobi Wine azimbye ezisinga eyo emirundi 10. Okitegeera? So tetugenda kubasonyiwa. Mwanga kivumbi ne bamwanga Jude bwanjuzi nga tuli e Kanoni Gomba abantu ne batandikirawo muwola. Tebigenda kubanga bya bulijjo. Mwali mulowooza nti Bobi Wine mumuziise. Kumbe mwaziika nsigo n'emera eyongera kumera. Kati mpuliddewo ab'e Masaka abajejemba. Bobi Wine talinye Masaka ate ebyo bye twagalira ddala. Twagala nnyo okutulwana. Tugenda kuba Masaka mu mizira. Mugenda kutya? Tugenda gattiremu bannaddiini, tugattiremu ab'ekitiibwa, tugattiremu abo abeeyita simanyi abo baani abakulu ba Kabaka ab'e Masaka. Tugenda gatta kanywa. Tugenda kujja e Masaka. Tuwane bwenne bakabwe nti nze ndoota Masaka. Imagine mu countrywide tuwazi zonna buli lwenne bakandoota Masaka. Masaka egenda kuba bulwadde. Katonda ajindaze. Batugenda jiyingira. It is going to be bulwadde. Ekyo Katonda akindaze. Naye tugenda jiyingira mullo. Tetusobola kuleka musaayi gwa mwana gwa Franka Senteza. No. We have to penetrate Masaka. We're poking. Tugenda gatakanya pokino. Banadini mwena tugenda gatakanya. Tukwasuka tusureri. Mugenda tukakasa. Masaka njirota buliwe nebaka. Masaka Katonda ajindaga buliwe nebaka. Nalabyewo abagalagala ba Mpuuga nga bagamba tetugenda kuyingira Masaka. Ekyo kaharamu halamaini. Tugenda jiyingira mizira. Kalangala Masaka guleta Masaka. Tugenda jiyingira. Nga gye bakwatira abaana ba Edi Mutwe. Gye bakwatira abaana baffe. Mpuuga ne bamuleka n'ayinaayina. Ne bakwata abalala bonna. Ye n'asigalawo ng'omukungu wa Kabaka ne batamukwatako. Tekisoboka. Tulina okusanyaza Masaka. Tulina okudisiplininga abantu b'e Masaka ab'ettumba. Tulina okugolola abantu b'ettumba. Abantu b'ettumba ab'e Masaka. Tugenda jiyingira mizira. Eyo Katonda ajindaga.
ajindaga tugenda jingira so mugenda ensonga za His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu da President okuddamu okutalaga eggwanga yatu Uganda ateekateeka okuddamu okutalaga eggwanga Uganda tujjukira nti okutambula okuwedde yatambulako ebitundu bitono ddala naye ate ebitundu bye yatambulako byasannyalaza Uganda era buli waatatuuka baasigala bagamba nti lwaki newaffe totuuse kyokka ate nga bali mu gavumenti akalito nga bakawulira nga bagamba nti lwaki tokomaawo okutambula nga batyo mutambala tebasobola mulemesa kuba tebamanyi kikyali kiddako naye ate nga bawulira buli waatambula bakuba emisumaali Kyagulanyi Robert Ssentamu yasuubiza bannayuganda nti luli bw'olwo wesituuse nja kutuuka wawulirira bino ali mu kuteekateeka okuddamu okutambula eggwanga Uganda bannayuganda bamwesunga naye ate twalabyeko kabinja ka mwami Mpuuga Nsamba akabavuzi ba boda boda nga bamugamba nti ewalala yonna oli waddembe okugenda naye ebitundu by'e Masaka totawaana okusala kubanga eno Mpuuga yawambayo dda bannayuganda nabo ne bagamba nti tetuganye Mpuuga ayinza okuba yawambayo naye abo abantu abataano ekkumi abaasigalamu nga bakyagulanyi beetaaga omulabako era Kyagulanyi ajje ng'ajjiridde ffe abataano ekkumi abaasigalayo nga tuli ku lulwe n'olw'ensonga eyo bafuuti soja beesonga olunaku olwo bagamba nti Kyagulanyi Robert Ssentamu mu ntambula ze atandikire Masaka kubanga abo abantu abatono ennyo abaasigalayo Mpuuga baataatwala beesonga okulaba ku Kyagulanyi Robert Ssentamu naye ng'ekibuuzo kiri nti Mpuuga yawamba Masaka ayinayo obuwagizi bw'abantu bameka kubanga twalabako Robert Kyagulanyi Ssentamu lwe yayitayo era namungi w'omuntu yaliyo ng'atendereza Kyagulanyi Robert Ssentamu omulimu gwe yakola ogw'ettendo okwegobako Mathias Mpuuga Nsamba ate mu kaseera mpawe kaaga ne baba nga baasazedde eddiiro okudda ku sayidi y'omuntu gwe baali beekokkola tubirinze tetulinze bulinzi lunaku His Excellency twagenda kulangirira nti ndi Masaka awo ekibanyi kijja kuba kigwa n'amenvu Nambooze naajja tufuukira akayinja mu ngatto. Nambooze naye ayina ofuluma nze nkyogera. Nambooze ayina ofuluma nabo. Nambooze tabalimba tebannamugoba wa Mpuuga. Nambooze tebannamugoba wa Mpuuga tebabali ekinusu. Nambooze anti mwe musiima mangu. Ebyo nze mbibagamba nze nusufa balimba manyi. Nkyogedde wano wallahi billahi talayi olayo ennaku z'omwezi mmeka. Mbabuulira mujja kuwoloma. Mujjukira bulungi nga twakawangula Nambooze yagamba baze kwewogoma nkuba. Baze kwewogoma nkuba bwenekya nga baddayo. Tetumanye enkuba ya Nambooze ekyadde. Enkuba ya Nambooze ekyadde agende. So. Munange temusuli ya tawulo. Nze sisobola musuli ya tawulo mumanyi. Njagala okwebaza mwenna abajja ne mumbeerawo nkudwa taata wange esembayo nga tumuteerako omusika. Taata wange nkwebaza byonna bye basobola okunkolera webale kunwanira webale kutuzaala webale kutufuerera webale kutufaako webale tufuula bavumu. Kimanyi ba Museveni Baidi ameni bakwavuwaza beyond doubt. Naye ife tukyatwala omumuli maaso. Mantu tetulina giwummuza. Taata wange yali musajja w'amaanyi n'amasuba awo. Nga tayogereka ng'ayina emmotoka ennungi eza buli nsi naye amiini Museveni bayavuwaza taata wange beyond. Atuse okufa nga musajja mwavu ddala. Naye taata wange kigundu ddala usiyona gy'oli ffe tukyatwala omumiri maaso tukyalwana mpaka ku lutalo olusemba. I blocked Sharifa anti Sharifa ateeka okuba alina bye yali awanda. Nze kasito ntawaanya. How do I unblock akati mbulya mu unblocking anti angenda mu unblocking. I'm going to unblock her. Abalonzi be yabadde awoza mbu ebyampuuga ne Bobi Wine. Tubireke Bobi Wine ajja bimala. Yabyogedde n'abamu bakyawakana bagamba mbu akatambi bakeditinze mbu simanyi bagasa ebigambo. Nambooze gwe mmanyi ebigambo ebyadde bifulowinga bulungi nnyo. Byabadde bifulowinga bulungi nnyo. Nambooze Mpuuga tetugenda muvaako
wadde yasirika. Naye nabalabi bajeyo Kibalama naye banaye Kibalama. Kibalama otwagazaaki. Kibalama ne banange. Banange kyovola abantu amasanganga nga babakubye amasasi nga 10 mu bitwe. Abantu wano baba ine ebintu bye baakola. Kwanga Kibalama, Kibalama obanja ki Bobi Wine. Kibalama baakusasula ssente z'ekibiina n'okitunda. Kibalama tuveeko. Kibalama oli kisajja kikulu olina n'abazzukulu bannakasatwe. Kibalama va ku mwana. Yenna ali mukozesa Kibalama. Kibalama tuveeko. Kibalama va ku Bobi Wine. Nze Bobi Wine gwe nasigaza mu politics wa Uganda. Nze kyangamba kyenkola. Kyangamba kyenkola muve ku Bobi Wine. Kibalama va ku pate yaffe. Va ku pate yaffe Kibalama. Kibalama leero abanga ayogera n'ategeera enkya n'addamu n'azontowala. Kibalama abanga leero ategeera enkya n'addamu n'azontowala. Ne bannaye Kibalama bw'oba mbega oli mbega siniya. Kati ate mulineko Kibalama enkya agenda kwefuulira bano abasajja. Agenda befuulira. Kibalama enkya temulaba mu kkooti ne yeefuula agenda kwefuula bagambe bano bampuuga bansasula ssente bweziti. Mumulindeeko. Kibalama simanyi naye oyinza okufiira mu movies n'ezekisirunze nkubuulira. Ebintu byerimu biri so critical. Kibalama va mu bintu byaffe. Kibalama luno olusozi lw'olinnya baluyita gambalagala. Va mu bintu byaffe bivemu. E Kenya bw'oba asalawo n'ogenda wumula va mu bintu byaffe. Kibalama mbadde saagala ofe bulwadde butategeerekeka. Kibalama bano abasajja zino dduli z'oli mu kuwalampa nnene nnyo. Njagala mukasale mukaweereze Kibalama mu Mugande. Eno gundi gye yalinnya y'ababanda. Kibalama nkusaasira nti kino ekintu ky'oli mu kuwalampa ky'ababanda. Waali tudde n'osirika n'owesonyiwa ebintu byaffe. Ojja funa obuzibu Kibalama weesonyiwe ebintu byaffe. Twesonyiwe mwenna abali mukozesa Kibalama ne Kagombe. Simanche muvuga. Njagala okubaza abantu be Bugiri mwebale nnyo. Banaye Bugiri wagwan. Abantu be Bugiri abalaga Kibanda bannange. Amani. Abantu be Bugiri. I want to salute you. Njagala okubaza mwenna Nubiani. Mwenna abateeka tournament eyo. It was massive. So far the best. Yali nungi nyo. Genonus for if you want to unblock someone, go to settings and scroll down. There is a word blocking. You tap in it, you unblock the person. Hey, thank you so much. I'm going to unblock Kubangana Badenas by Itiliv. Thank you so much. Queen wa form what Olisha Walumbuye. Ovanga kumusajja atabula ebika byomwenge. Zono musajja simutegeera. Nze Kibalama simanyi byonywa. Ne nkusaasidde. Eno muvi gy'ozannya. Eno. Nkusaasidde. Tosobola kubanga Museveni olalira kuyita bampuga ani ntamungi n'akuyita aino ne bakuyita. Tosobola kutabika myenge gyonna. Tojja kumanya mwenge gukutte ku mutwe. Abantu bajja kusaba mu buliri Kibalama ng'ozirise nga tebamanyi bika bya mwenge kikuzi. Gw'oyagala onye tonto, onye walagi, onye yugi, onye vyandie, onye kiwoko, onye kitoko, onye buli kimu. Bajja kunoonya omwenge ogukusenga tebagumanyi.
Baja kunonya abantu baja kunonya chibakabya nga bagamba. Chibalama chechi muse. Tiyanywe domu nge chikachi nga bagamba. Twamulamya mikisinze, wayini, vyandi e, chiwoko, chitoko, chani. E no diru chi. Simanyi banaye chibalama cho ya gazansi. Sima nisingoma nyiravu jetu ine richa agulanyi. Ze sicha ina muna vya ufuzi ina gwempuliza. Ze sicha ina. Ze no muntu ogu. Chagulanyi. Ne, chibala mabu woya uuli la. Nga waluwe ya game nti wotabi kemi yenge mukaga. Mujija kuku ataku mtuwe. Tuja kusanga mubuli. Tuja kusanga mubuli ringo uunze. Gatuma nchikacha mwenge. Chikuta miziza. Kabenga agambe chibalama atabule, atabule ngule. Na kaloddo. Ebe tebi mumala. Nze namula bia atabule ebikanga bya mirundi etano. Na ye mkusaside. Togenda kumanya. Togenda kumanya chikacha mwenge chikuta miziza. Weso niwe diru zaba banda. Weso niwe nuwalinya ya maje chibalama. Goba wawoma niwa kwate chibina chono chituguza. Bele Kenya zo sidike. Na kulave timu ya bani tamonge kujeye Kenya. Nekuwa kumpi bilioni nambe ya sende. Na ye chibinyo togenda kwe ya gali ya musentezo. Togenda kwe ya gali ya musentezo. Togenda kwe ya gali ya musentezo, vamu diru zaba banda. Vamu diru zaba banda. Ndabye, lero maiga avudeo na agamba mbu kabaka, achari kumedication, ze money from wambu. Agata pirusina, kirabu, naile, and belu. Oye chibalama, hii ejo jita miza. Ate kukubwa inache agata mwishira, nechitoko. Aine bintwe vila labi atabika. Banita mongi bibamua. Banita mongi baine mwengo muka gubamua. Na oja kweka anga wakutabuli demo gase jirinya. Oja kweka anga, nga wakutabuli demo gubawase jirinya. Baja kutabula bakutere mugo bawase jirinya gwe sinike ebinyo. Gwe chibalama sinike ebinyo. Sinike ebinyo munjize ezo. Sinike ebinyo. Vakudiru zaba banda. Tuvemu. Chibalama mwonywe la wayini omo. Nonywa mchitoko nonywe maa. Emandule nonya bichi. Toja kumanya mwenge anita mongi kwa kutabulide. Baja kutu ala mgundi bakebere. Nga chibumba tebalaga chikacha mwenge chowanyo. Gwe sinike ebinyo. Chibalama sinike ebinyo ngova ku National Unity Platform. Sinike ebinyo ngova ku National Unity Platform. Toja kumanya mwenge gonywe denze nkubulira. Wano olanya. Olanya ya gati ke omwenge te yamanya gweyanywa. Olanya. Na woja gati kati woko chitoko. No gwanita mongi gwa kuwade. Baja kebera mu chibumba. Ngolimu mposti mote mwemulago. Bakebere chibumba. Ngatebate gera mwengechi. Gweba kuwade. Gwe sinika nyevi nyo. Sinikia, sinike ebinyo. Alavi kanywa akaluddu. No bakaita kaluddu. Bakaita kaluddu. Waluwa ne manduli. Sharifa kabugo yali aina gwa isamwe gali. Jeno naloza. Mbagamba. Ngenda kwa ni blockinga. I'm going to unblock you. Chibalama twesonyiwe. Chibalama twesonyiwe kuwa katifezi ziwajideko. Mkulaba nganita amonge akuwade sent.
okole emirimu gya mpuuga. Kibalama nakulaye nga bakuwa ssente okole emirimu gya Anita Among.